Dr. Monica Musenero, omukugu mu kunoonyereza ku buwuka obuleeta obulwadde, yakulembeddemu abakugu abanoonyereza okuzuula eddagala erigema n'eriwonya obulwadde bwa COVID-19 nga likolerwa wano mu Uganda. Mu Uganda tulina ebirwadde bingi, naye tetubirabangamu omugaso. Bwe tuwuliza ekirwadde tutya buti. Tetusobola tetukunga Bannassaayansi n'ogamba, okay, nga tuli wano tubajjanjaba. Naye wano kiki kye tusobola okiggyamu, kye tusobola okuyamba ensi endala nga zifunye eki ekizibu kino. Okwogerako omukulembeze eri Bannansi ku Sunday ewedde, yalaga nti Bannassaayansi mu Uganda bye batuuseeko bireeta akamwenyumwenyu ku matama. Our scientists have given me happy news. They have developed 7 wonderful products, 6 of which are under trial. Musenero musanyufu nti ekirwadde kya kolona kikyusizza endowooza ya Bannassaayansi mu Uganda era nga batandise okwekkiririzaamu ekitabaddeewo. Tewali na muntu yenna mu Uganda eyali alowooza nti Uganda esobola okutandika okwogera ate naffe tukola vakisiini ate naffe tukola ddagala lino nedda, kubanga okuva edda nedda tubadde ne tubaddeko naawo abantu na scientist nafulumyako kakiti kakafa ebola naye nga temukaraba nga mukakozesa. Ono asobodde okukunga Bannassaayansi abasukka mu 10 okuva mu bitongole ebyenjawulo mu Uganda. Era babadde bakola research, nga bakola research nga bakola n'ab'ebweru. Kati bw'olaba vaccine ezo zonna ze tukozesa wano, nga Bannassaayansi baffe ba participating. Naye engeri gye baba ng'oli yawadde ssente, olinga gwe batumye okugula ekintu. Kati bakolako party. Bano bakola ku projekiti eziwerera ddala 23 ng'ezikyaweereddwa enkizo ziri 4 ez'okukola eddagala erigema omuntu n'abanga tasobola kukwatibwa COVID-19. Two of those are fast track lotte get a vaccine. The other ones are to build technology fast, and so they will produce the vaccine a bit later, but we know it will join because we're going to continue to need vaccine. Pulojekiti enye ezikola eddagala ery'okugema biri ku zzo za kugezesa eddagala lino mu nsolo ku nkomerero y'omwezi guno ne mu January w'omwaka ogujja. In one of the vaccines we hope by end of this month to start testing in animals. The other vaccine it's just as one piece of equipment which we are waiting for, and the moment it comes we'll be ready. Pulojekiti endala Bannassaayansi ba kuno ze bakolako zeze zeefunyiridde okukola ebyokweyambisa okuzuula abalina akawuka ka COVID-19. Monica Musenero annyonnyodde nti Uganda tesaanye kweyinulira ku mawanga amalala kuba temanyiddirwe ganaafulumya ddagala ng'ate era likyayinza obutakolera mu mbeera ya Uganda ng'ate era lijja kuba ligula buwanana. Okusinziira ku Musenero, Bannassaayansi baali basuubirwa November yaakaggwako okubanga bamaze okugezesa eddagala erigema mu bisolo kyokka ne kitasoboka olw'obuzibu mu kufuna ebyuma ebyetaagisa. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.